Abafudde kuliko Byron Kigula ow'emyaka 5, Blair Tony Sendi ow'emyaka 3, nga bano batabani ba Frank Mayanja ne Katerega Ronald ow'emyaka 4 ng'ono wa kumuliraano. Christine Nalunga, maama w'abaana ababiri, annyonnyodde nti abaana be bavudde waka nga baliko gwe bagoberedde. Kyokka obudde bwe bwazibye nga tebalabikako kwe kutandika omuyiggo. Kati twagenze okulaba ng'obudde bugenderera nga tetubalaba ne tubanoonya buli wamu. Kati tubalaba naye ne batugamba nti babalabyeko mu kirombe. Kati bwe batugambye ne tukkirirayo ekiro ekyo. Frank Mayanja, kitaawe w'abaana ababiri, agamba nti kino kibakubye wala, kyokka n'asaba bakuba amataffaali okufangayo okuziba ebinnya mwe basima ettaka. Kakati abaana bagezezzaako okusomoka wakati awo bwe basanze kusooka amazzi agasose ne bagasomoka, ag'okubiri agabadde ng'amampi, ate munnaabwe omuto w'emyaka 3 yasoose okugwamu ng'ate mawanvu. Kakati bano bwe baayanye okwagala okumuggyayo n'owookubiri n'agwayo. Owookubiri baguddeyo n'owookusatu n'agamba nti kanwane nziyo munnange owookusatu naye n'agwayo. BBS Terefayina bwe badde yogerako n'abayizi n'abasomesa ku ssomo lya Little Flowers Primary School e Kalinga, omu ku baana bano gy'abadde asomera banakuwadde olw'embeera eno ey'okuviibwako omuyizi waabwe gwe bagamba nti abadde mugezi era ng'afaayo mu kibiina. Simanyi kirabika babadde bazze wa taata waabwe. Kati kirabika ne bawanga bakola ensobi ne baloba. Kati omu n'agwayo, kati bano mukwagala otaasa munnaabwe nabo ne bagwayo. Abatuuze balaze ennyiike olw'okuviibwako abaana. Naye kitukubye wala abaana emifa gye baafuddemu, tuyisiddwa bubi, tuli mu kaseera ka kiyongobero, era twetaaga ssaala na mukono gwa Katonda otukwatako. Tusaba abanaabanga basimye omusenyu afazaali bazzeewo ettaka, kubanga abantu bonna banakuwavu okufuna ekikangabwa kino. Kyokka bano basabe wateekebwewo amateeka amakakali kubakuba amatoffaali. Tusaba bannannyini kirombe bafeeyo okutwala obuvunaanyizibwa okubeera nga baziika ebinnya bino singa bamaze okuba nga babikozesa. Ffenna tukola emirimu gino, tukuba amatoffaali, tusima ebirombe, naye ekidiba kye tuba tumaliriza ng'okusimamu ettaka tukiziikenga. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Twaha Kasirye alabudde abazadde okufaayo ennyo okukuuma abaana baabwe okwewala ebizibu nga bino. Tubasaba babeere nga bakuuma abaana baabwe okulaba nga tebazannyira bifo bya bulabe nga bino, naye ne banaaba ebirombe kubeera obulindaala okulaba abantu bonna ddala abaana bataba babazze mu bifo nga bino okubeera nga batangirwa okulaba nga tebajja bintu nga bino. Stella Nandawula Sendagire ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, agesigika. Tukitegedde nti mu bbanga lya